Candida akuruma, UTI akuruma kankuwe dagala, nja kweba njiza government, kanterere. Omuntu ye nango orieyo, UTI ganyo wona, Candida ganyo wona, dokita, zinzija njabe Candida, kufamu primary, mpaka nakati, ninaabana, batana, ya gano wona, tula wano. Ebintu ebikulemeseza ako okuwonya Candida ne UTI 210 ekisooka. Omukazi yennanga bakya komba wansi. Bawa akyasaayo olulimi, gwe byokuwona UTI isooko byesonyiwe. Kubanga buli lunaku abeera akyusa ki environment ya wali wansi. Ekifo ekyo kirina pH eri ku 5 up to 6.5. Kati amalusu gasaayo galina pH eri mu 8. Enzyme zonna ne zikyusa ekifo. Oro nota nomu flora ezawali wansi. Number 2 ekikulemeseza ko UTI. Omukazi yenango okyana abango sonseka enjala munda muli muki mukafuka oba wansi mu bukyala bwo mbakugamba otukule bwotyo dia toliwona UTI. Remember buli lwosaayo engalo obeera ojjayo ki nomu flora zaayo ate ekifo ekyo kirina okuba ne nomu flora ze zituyambako okukuuma ki ebiwuka bipathogens oba ebirwaza infections okubitta. Kakati bwe baba tewali nomu flora buli ekijja kikulwaza bulwaza, buli ekijja kikulwaza bulwaza. Factor number 3 ekyakulemesezaako UTI. Kweno video ngenda kuwa eddagala ddufu lyolina okukozesa. Nawe yayonoona nomu flora wansi eyo nkuwa eddagala lyolina okukozesa. Waliwo yogati bwe tusaayo omulungi. Tweyongeddeyo factor number 3. Saako like ate kye yali nga tolowooza oli ku TV. Kye kibantamya. Ori kuno nyumiru, dokito yo, sisu watu topikize. Na ye, toya gala kusharinga, toya gala kulaikinga, toya gala kutaginga mmikwano jo. Fakita number 3, omukazi ngo osangula bubi, akafurumio buchafu. Osangula oti, ngo zenu, mkwano, ori kuikola ya kauka akaleta UTI, kote kambo chalabo. Ori na kusangula, ngo za mabega, echo nchitade, echo kuna. Omukazi yena nga musajja wo addugala alina ekibira wansi mu mpale nga tasala byoya togere mpola nga wansi tayagala kujjako kibira kye ai buli lwe mwegatta kucu bina byonna ebyoya biyingira mu ki mugwe gattako ebyo eyo friction eyingira mugwe lwaki tolwale UTI ekyokutaano tolowooza biggwera wano ku bwaguuga gye tulaga video iyo namaze dojikola ku YouTube speed tubimaleyo the best treatment for UTI Candida lwaki tawona the best treatment njikuwadde oyoyoyonoona nomu flora nazijjayo muwadde eddagala zire 7 3 7 5 5 3 8 mpaka ku YouTube.